tuchagenda maso n'ensonga mwaziwulidde ensonga eziriwo ensonga za mmere eya gavumenti. Gavumenti yagambye nti egenda kubeddamu okugaba emmere, kyenawuliddeko. Projekiti y'emmere ono yajja nga twagenda mu lockdown wiiki singa bbiri zokka. President Museveni n'agamba nti mwezi ndoza gwaliwo kusatu, n'agamba nti yaliwo okugabira abannakampala, abannawakiso, abantu bo wansi abafuna obusente obutini bafune kokulya, oba okitegeera. Naye prosesi y'okugaba emmere ono teyali nambulukufu bulungi, era teyagenda bulungi nga bwe kyakirowoozebwa, because batugamba nti abantu abali mu kakadde ka 8 balina okuba nga bafuna emmere eyo mu bungi bwabwe. Naye munange ebyembi biri nti si bonna nti baagifuna. Abifo bingi by'owulira bagamba tebaafuna mmere mu Kampala muno mwenyini nyini ne mu Wakiso emmere teyabuna bulungi, newankubadde abaafuna gye bali. They are those who got food, baba bagifuna naye abataafuna nabo be bangi. Kati government wabaddengawo abakayana tifete mwatu wa mmere na biki Elias kwa kujuzi mwambu hidi nga claiming abantu mu bande yonene na tebaafuna mmere. So bifo bingi mu Kampala tebyafuna ne Wakiso tebyafuna. So government yagamba nti agenda kuddamu bagabire ku bantu abamu emmere, simanyi bagenda gigaba eta this time around banaagabawa, oba okitegeera. Eno project ya government eyokutaasa abo abantu abakosebwa COVID-19. Gavumenti yagezaako nnyo neyimirira mu kintu kino ky'okutaasa abantu ku COVID-19. Naye munange gavumenti erina ebizibu bingi, abali ake bangi, abali b'esente bangi, abeeyagalizi babe bangi nnyo, ebintu tebituuka gye bikola ki, gye birina kulaga kimala, oba okitegeera. So kino kiba nga kikosa enteekateeka zaayo. Kati kasabe tulabe nti ate be banaagabira emmere banaagifuna, baani abanaagifuna, nga bwetundira tulabe, oba okitegeera. Claim zigamba nti abaafuna emmere batono nnyo ku baalina ofuna, oba okitegeera. So nga buli kimu emmere gavumenti ekiprovidinga sente yaziteekawo, era nga diiru mukulu aponye mumanyiyo nanyini ekizimbe okuli nanyini standard, I think ye nanyini standard still nanyini aponye mulo okuli standard gwe bayita Apollo Nyegamehe yakwata diiru yogaba emmere, naye munaki emmere netabuka. So abantu mbawe emmere nga mugambye kijja kuba kirungi bwe nebezeemu okusaasaanyizibwa mpola mpola. Nze Wasswa Emmanuel, mwenye okwanga mutugoberera. Katusubire muli bulungi.